Omukyala ono gwe bakazaako kati erya Martha yatwalibwa e Mulago okuzaala era bamuleeta awo we baamuleka. Kigambibwa nti abamutwala mu ddwaliro e Mulago bandibanga banganda ze naye tebaddangamu okulabwako. Martha yazaala omwana muwala nga kati aweza emyezi esatu. Kirabika yali ayagala kuzaala ne bakola kifamili ye n'emutwala e Mulago n'emulekayo. Kati Martha talina buwandiiko bwonna naye tumulaba n'ekifaananyi kya bebi. Batubulidde nti bamutuusiza mu poliisi ez'enjawulo mu kaweefube w'okumanya gy'ava naye nga bakyalemereddwa okufuna ab'enganda ze. Bamujja e Kawempe ku police post e Kawempe. Ate ab'e Kawempe bamujja e Kasangati police post. Ate ab'e Kasangati bamujja e Mulago. Martha Kigala era nga kasiru ekintu ekikalubiriza omulimu gw'okumugatta n'ab'enganda ze. Abavunula obubonero bw'abantu ab'ekikula kino bateebereza nti yandiba ng'ava mu bugwanjuba bw'eggwanga. Ayinza okuba aviira kasese oba bundi bujo kuba luusi asayiningana kusayininga entalo okulwana. Ekisinza okusobera abazirakisa abamulabirira kati ky'ekyokuba nti embeera ze nate zikyukakyuka. Luusi oyinza okuba otudde naye n'ayimuka ayagala agendako ayagala kudduka naye tamanyi gy'alaga. Wano abakyala bakigala abeegattira mu kibiina kya United Deaf Women Association webakubidde omulanga abamanyi ab'enganda za Martha okubayamba mu kaweefube okubagatta ku bantu be. Julia Ssenkandwa, NTV.